Agaliza mirembe owulidde njagala obeere mugumu eno ensoo giraye muganda wange giraye maama saawa eno nkuse anko naye toguma owulidde maama guma njagala obeere ng'oyagala maama owulidde nakugamba maama tebakola ki maama maama tebamukyawa owulidde wanze n'omutima n'omujjanji waluuzi genda okutuuka ku muwala wange galya n'envunza mu bukale kati nenkwata omwana nkomyawo nemaga kangende naggalamu kutwala nkole ki kamujjanja awe ngenda muzi kati kati mwana nawukomyawo namuleta mpaka mukomi nebankubira anga omwana nga tukomye nebagamba bannange omwana embeera gyalimu kamujjanjabe sigenda muzza nenkubyamu byembadde ngenda okukaisabasafuka mbonebonera omwana wange yafunye nzitesafuna zenakulya kumawo mutomu namugamba mukapitoleta akwenza okugamba namugamba ebyomwana oyo nebutaatawe nabika nabivaako nebamanyi nomwana we olidde probation officer tebali batwala omwana wange tena kiyamba lwaki gavumenti yamanasajja nemugamba ewe mukono bali bamwitanya omwanya oyo simujukira bulungi nemugamba mukiseera wamba foomu nogiteekako mbuze biological father nga tebankebedde musaayi lwaki foomu eyo tetugenda mu kooti ensonga zano ziva mu kooti netugenda ku DNA netuva ku DNA netugenda mu kooti nenfuna obwenkanya kubanga tewaliwo kintu kyosobola kusasula kunsasula muwala wange tekyaliwo wabula ofuna obwenkanya nti nsobola okulaba ku mwana wange wonna wenkolaki wenjagalira bakikola bakigenderedde olidde omukyalo yatimanga omwana wange ngaamunsuulidde ku myaka kubanga namugjayo ewaabwe yawolo yali awezza emyaka akomawo ngende kaleyo Uganda kipi gyatundira ennyanya naye tebamanyi mudaala ati sayigonga mumatu kati omusajja nangamba olina omusayi ku saati nengamba kondakita nengambaamu awo ninkebera wano nenga kati waliwo omuntu yali awo nansaza ekkumu nantwala ku kiriniki newateekao pamba mumatu mukama nansaasira nenkomawo mani njogera ku mwana wange nkankana kiruma nnyo kitawaanya kireeta stress nyingi tekikkirizika ate kitawaanya kirwawo ebbanga ddene nga tulina kikkiriza embeera gyembadde ntambuliramu paka sokonde okutuzitutono bantwalako omwana safu naye wadde kalikeji nti nsobola okumusanga nenjogerako naye nalina musango ki
kale ono namuzaalirayo bbe olwo ndyoka nkimugambe naye kyensimanyi oba onaazaala oba tazaala kubanga navaayo nasifunye lugudu lowoozaamu naye amanyi si wange naye ngaamukomyawo nga taliko wala ekitabo nga n'ebiviiri bazisaze nali muwala wange njagala enviiri ze owulidde nazo bazisaze ne basobola zisiba owulidde n'amukomyawo nga taliko wadde penso owulidde nga nze namuwanga omwana wange ogenda okuwummula natya Katonda nakwatanga omwana ngenda kubudukwalike nze ni musajja nali munaku naye nga neyagaliza ebirungi nga nfuna akasente nensevinyaku kubudukwalite singa mmangenza okuyiriba kubanga nagendanga netusaawo empenda bino ebyalandisi nebakuwayo akasente nojja nogattako nowaayo ku ssomero engatto tezimala owulidde zenkola nfuna 15 owulidde nga tezimala owulidde najagala omwana natoba n'omwana emyaka 11 basiwasinze sikubunyawonya wange kati nze nakula nunda nte abya kumamuto naye nafunamu kikingattako ekisaawe ninga kampiteni tonazekutamu omwana wange asome owulidde nenkwata omwana wange nemumuwanga n'omugaati owulidde nekiro ya sukaali lwembadde obubi ninga nabisasula dda bwabeera ku ssomero nga siriwo ngenza okuyirira ajja kusobola okujja afuna ekiberenge n'ekinyeebwa addeyo ku ssomero owulidde abe nga tasabiriza nze nakyekolera mpaayo 3-5 omwana wange aleme kuwaki tusavalifiringa ku ssomero naye teri momenti esinga mungi mu bulamu nakunga nti omwana si wange nanange kiruma ekyo kyekisinga okuluma kitange namulola nga nawumbula nambudda musajja wanendoba nembeera omwana wange owulidde kera ku mate namutwala mufunira mukyala tusuli basanyufu namutwala 217 teyamuzza kati mwava kutya kugamba nti omwana sibuwe tewali bwe yamutwala okuwummulanga bulijjo sattamu olidde teyamuzza natuuka mu January namugaba kati mwatuuka mutya kuyaddi nenziramu okuddamu ate kwerulika netandika empewo nga mpulira enfuwa nkankana owulidde omusaini gutandika okuddamu okumva mulindo owulidde era nze sikkiriza nti komenti genawo omwana kubanga tebamukyawungiza nafugera balimanyiga Katonda nze nali nfudde nali sirimu bulamu bwange ngenda omwana wange bamutudde sirina wantu wenasayiningira mwana wange nga bamutwala sirinaawo tewali n'omu yakuyambako sirinaawo sirina kapapula nakamu kakwata ku nsonga ya mwana wange sirina busungu sirina mbeera kukikiraeyo alabiri ya famire emyaka 15 nga ndi mu buzibe bw'amaaso nebanetera n'omukono embeera omusajja obunaanyizibwa ku famire ya mukyalawo nga bikikulu kikola 100 omusobozi bwensobola owulira era ndi mu kulimbibwa kisoboka osobola okukwata omwana olyo osobola okukwata omwana yekalibwati bayitayo ekiwalo bakiwale owulidde omwana namulakola style ku YouTube sinza omulamu omwana namulaba nanabuuza ati nayimirira ku fensi nanga mukama gwamanyi nenjagala ndabeko ku mwana wange omwana namulaba naye kiyeteyana tewamutuukirira isomero ati nabagamba ki bagambe nzaani bamuguma mannya ki nindaba muwala wange nensirika nengamba kale sabalibingirawo kasamulabe akuze alabika bulungi ali mu klassi kati alina okubanga ali musiniya 2 bali bamuyitaani amanyi omwana ali akutuma letisa kikyojo birungi omwana yamugabira kisito Friday nga kino kyajja mu simumbira n'akabanga agamba nti yandibadde birungi okumugabako omwana gwe yeekuliza kuba yamumusirira wa myaka 2 wange buno wonna emyaka 8 abantu banda bantu banima nsaawa
sente zampeddeko third banemperekera omwana wange mpaka ku ssomero. Waite ennaku ntono ne bagenda Musaayi mu ddwaliro lya MBN erisangibwa na Kisero Kebera Ndaga Butonde. Olwaleero ab'eddwaliro basomye byavudde mu Kebera Ndaga Butonde ng'enjuyi zonna zibadde okuli Kisutu Fred, MUSISI IBRAHIM, Lironyi Patricia n'omwana Kikyonko. Kyokka Kisutu ayagadde okudduka nga ne bannasomye bivudde mu musale ne bamukwata. Dr. Anti Nakimera Kawo yasomye bivudde Musaayi ng'abiraga nti olekakwate ku lunaku omwana Kikyonko tiwa Musisi. It is practically proved that Kisutu Fred is the biological father of Kikyonko. Nakimera abadde ne alipoota bbiri nga bageraganya bataata babiri okuli eya Musisi ne Kisutu ng'eya Musisi ebadde tekwatagana na mwana olwo eya Kisutu ebadde ekwatagana. Nakimera akubiriza Kisutu ne Musisi okukwatagana bakuze omwana oyo. Alina okukkiriza ebintu bibeerawo. Results bwe ziba zino results siza kwogerera. Nakimera alipoota zikwasiza omusirikale okuva ku poliisi y'Mukono n'abasaba nti bw'abawata amatirida bivuddemu wadde mbogenda mu ddwaliro eddala. Bw'osobola okwesalirawo abeera takkiriziganyiza n'ebivuddemu okubeera ng'okeberera ewalala no comparing results. Bafulumya wabweru wabula Musisi akaabye omwana bwamubuzza nti batagenda naye ng'eno bwamukuutira okusoma ennyo atuukirize ekirooto kye eky'okufuuka omusawo.